Saturday ewedde twayogera ku sacrifice, sadaka. Era nafuna ebibuuzo bingi eby'abantu abambuuza nti naye otegeeza ki. Bwe muddayo emabega ne mwefumiitiriza okuviira ddala mu nzikiriza bannaffe abakristo, waliwo okuwaayo saddaaka nti omwana wa Katonda yeewaayo nga saddaaka. Bannaffe Abayisiraamu balina Idi Aduha. Idi Aduha ya kusala bisolo saddaaka. Lwaki ne mu nzikiriza ekintu saddaaka kigenda buziba nnyo ne kituusibwa n'abantu okuteekawo olunaku lulamba nti olunaku luno lwa kusaddaaka? Ebintu byonna mu nsi bye tufuna ne bye tugenda okutuukako biva mu kuwaayo omutango, paying the price. Naye ate ne bw'ogenda olwaleero mu dduuka okugula ekintu oba lugoye lw'osinga okwagala oba ngatto gy'osinga okwagala, ojja kwezuula era ojja kukisanga nti ensimbi z'osasula zizitowa kyekimu n'omuwendo gw'ekyo ky'ogula. Bw'ogenda mu maduuka g'engatto, waliwo engatto egula 2,000, waliwo engatto egula 5,000, waliwo engatto egula 10,000, waliwo ey'15,000, waliwo ey'2,000, waliwo ey'3,000, waliwo ey'5,000, waliwo n'ey'akakadde. Zonna mu butuufu ziba ngatto era buli abaagiguza abaaguze engatto. Naye ojja kwesanga nga buli ngatto egerekerwa omuwendo okusinziira ku bulungi bwayo, obuteeketeeke bwayo n'enkola yaayo. Ekitegeeza nti naawe omwana ali e Dubai, ali e Qatar, ali e Saudi Arabia, ali e UK, ali e US, oteekwa okusooka okumanya kiki kye njagala. Bwe wagenda okuva e Uganda, wali oyagala ki? Gwakyasigadde e Uganda, kiki ekyakusigaza e Uganda, oyagala ki? Bw'onoogenda okwetegereza ekintu kino ky'oyagala, ojja kuzuula nti ekyo ky'oyagala ogenda kukiweerayo omutango. Tulina bannaffe bangi abali mu Bulaaya. Abantu abali e Uganda bajja ne bafuna endowooza nti mwattu abali e Bulaaya bali mu bulamu bulungi. Njagala kuyita wano kukutegeeza nti obulamu bwabwe si bulungi. Abasinga obungi beebaka essaawa ntono. Mu kiseera kino tuli mu biseera bya muzira. Abaana bakola ne batuuka n'okunnyogoga engalo n'okuba nga takyaziwulira ne zikalambala n'okukalambala. Bawaayo omutango olw'ekyo kye bali. Tulina abaana abali mu mayumba mu Buwarabu, azuukuka ssaawa 10 yeebaka essaawa 6, awaayo omutango olw'ekyo kyali ne kyayagala. Gwali wano ewaffe e Uganda, saddaaka ki gy'ogenda okuwaayo ku lw'ekyo ky'oyagala? Njagala okubategeeza nti bajjajjaffe okuzimba ensi eno efaanane nga bw'efaanana, abantu bajje bagyagale n'okugirwanira bagirwanire, baawaayo omutango, baawaayo saddaaka. Saddaaka ezimu zaali za biseera, ezimu zaali za myaka. Eriyo abaana abaavubukira mu ntalo ne bakaddiira mu ntalo nga balwanirira ensi zaabwe. Eriyo abantu bangi abataagaggawala ku mirembe gyabwe wabula ne bakuuma ebyo bye baakuuma nga babikuumira mmwe gwe nange. Ffe omulembe gwaffe tusobole okubisanga era tubyeyagaliremu. Ku mulembe gwaffe guno gwe andaba ogenda kuwaayo ki? Jajjawo yakola n'aleka akataka ekibanja kyayiika 4, kitaawo n'atoolako 2. Mwe abaana bwe mwajja abazzuku ne muzisalaasala ne mugabana, abaana 10 n'omusobyo baazigabana buli omwana n'atwalako ka 5 ku 10. We mwazigabanira nga 5 ku 10 ya miliyoni 10. Buli mwana atunze akatundu ke. Wenjogerera abaana abakyalinawo balinga 2. Abaatunda bwe baagenda gye baagenda n'obukadde bwabwe 10 nga baguze bodaboda ne bajja e Kampala ne bapangisaako ennyumba ne balyako, mwattu ssente zaggwawo
Kati ate bali abaasigaza abataatunda, bano abaatunda baddayo nga bagamba waliwo bateekwa okubeera waabwe. Njagala okutegeeza ekintu kimu. Tewaliwo agenda kutunda kye yasanga akifunemu mukisa bw'oba oli mukkiriza. Tosobola kutunda ttaka n'ogenda okozesa ssente zaalyo ogaggawale. Bw'otunda ettaka ly'otaagula ozzaawo ttaka. Ettaka ly'osobola okutunda n'ofunamu ensimbi mu mukisa ogwo lyeryo ettaka gwe kennyini lye wagula. Lwaki? Kubanga buli kintu kiriko omutango, kiriko ssaddaaka eteekwa okuweebwayo omuntu asobole okutambuza ekyo ky'ayagala. Njagala weebuuze, mu mulembe gwo ozadde abaana ogenda kuwaayo ki nga ssaddaaka? Kiyinza okuba nga ssaddaaka gy'ogenda okuwaayo ge masanyu g'ensoso okwogaleke oddeyo osome. Kiyinza okuba nga ssaddaaka gy'ogenda okuwaayo ogenda kweresa bakazi osobole okukuuma ensimbi zo obeeko ky'ozikolamu. Kiyinza okuba nga ssaddaaka gy'ogenda okuwaayo ogenda nakusooka kuleka ŋŋanda, kubanga ne mu byawandiikibwa bitukuvu tulaba nti teri Katonda gwe yayita n'amuyitira mbaŋŋanda ze. Ne Yesu ayogerwako ewaabwe baamugobya mayinja, era we wava n'enjogera egamba nti nabbi taganja waabwe. Tosobola kubanga ozaaliddwa ku kyalo, okulidde ku kyalo, owasizza ku kyalo, ofumbiddwa ku kyalo, okoledde ku kyalo, ozimbye ku kyalo, owasiriza ku kyalo, ozaalidde ku kyalo n'abaana bo oyagala bakulire ku kyalo. Tekisoboka. Oyinza okubanga omuwendo gw'ogenda okuwaayo buteebaka. Waliwo omwana eyaŋŋamba ali Saudi Arabia n'omulala ali Oman. Omwana azuukuka essaawa 10 yeebaka essaawa 6 ku 7, naye ennyumba gy'akolamu akola ku floor 3. Bamanyi n'okumwazika ne bamujja eno ne bamusindika ewa jjajja naye akolereyo. Abaana bangi bali eyo babonaabona, n'eyo ye ssaddaaka gye bawaayo. Era waliwo n'eyaŋŋamba juuzi bwe tubeera ku kisaawe ky'entebe ng'ogenda okutambula, osanga layini z'abantu z'abaana bangi abagenda. Naye bw'obatunuulira engero zino zonna stories ez'enjawulo ezizze zibaawo baziraba. Balaba bannaabwe ababonaabonera mu Buwalabu eyo, balaba nnaabo abalusuddemu akaba bafiiriddeyo, balaba nnaabo abafunye ebizibu eby'enjawulo, naye lwaki basigala bagenda? Omuntu omu yali Greece, bafilosofers, eyazuula nti ensi nneekulungirivu. Bwe yazuula nti ensi nneekulungirivu, abakulembeze abaaliwo mu biseera ebyo olw'okuba okumanya kwali kutono baamugamba nti yali awubye ensi. Ekibonerezo ekyamuweebwa kwali kunywa butwa mu lujjudde. Naye bwe yali agenda okunywa obutwa yagamba ebigambo bino. Yagamba nti mu butuufu ku nsi kwendi nkizudde nti abantu bonna be ndimu basiru tebategeera. Era kyebavudde bansalira ekibonerezo kino eky'okunywa obutwa nveewo. Naye ŋŋenda kubunywa kubanga eno ensi kwembadde yongitegedde temuli makulu. Ka ŋŋendemu eri gye simanyi naye gye nsuubira nti wanaabayo amakulu. Bw'atyo bw'anywa obutwa asobole okuvaawo. Yawaayo omutango. Ntunuulira abaana baba basimbye layini ku kisaawe Entebbe nga bagenda, nga bakimanyidde ddala mu butuufu wa gye balaga, nti gye balaga kufa na kuwona, gye balaga kukola misana na kiro, naye ne balinnya ennyonyi bagende. Kubanga ogwo gwe mutango gwe bawaayo okusobola okuzimba ekyo kye baagala. Njagala weebuuze ggwe omuvubuka ndaba, mutango ki gw'ogenda okuwaayo mu mulembe gwo? Mutango ki gw'ogenda okuwaayirayo abaana bo? Mutango ki gw'ogenda okuwaayirayo bazzukulu bo? Mu famire yammwe kitaawo teyamanyibwa ne jjajjaawo teyamanyibwa, naye ggwe mutango ki gw'ogenda okuwaayo bazzukulu bo bakwogereko, bakujjukire, bakutegeere, era beenyumiririze mu bikolwa bya jjajjaabwe nga bagamba nti jjajjaffe nga nze bwe njogera ku jjajjange Ezekiel Sserunkuuma yazaalibwa mu maka nga baavu ddala.
n'atandika okukola mpola mpola, alima ku mmere, atunda ku mmere nga tewali ssente. Omukisa ne gujja, mukulu we n'amutwala mu ssematalo owookubiri, be baagenda mu ssematalo okulwana. Bwadda n'asanga obwavu, yayimirira mu luggya lwa kitaawe n'amugamba, nze n'abaana n'abazzukulu ŋŋenda kukyusa olulyo. Yakola n'anoonya ensimbi, yakola kyonna n'anoonya ensimbi n'azisanga ku myaka 47. Bwe yazaala abaana, omu yali manager International Division Bank of Uganda, omulala yali assistant chief engineer Entebbe International Airport, omulala yali chief accountant Nile Hotel, omulala yali lecturer Makerere. Asembyeyo mu baana bajjajjanga omukyala awaddedi Mistress wa Gaza High. Bw'otunuulira abaana abo obulamu bwe baasanga bakadde baffe, bwali butudde ku musingi gw'omusajja yakoma mu P1J, wabula yawaayo omutango okusobola okulongoosa olugendo lw'abaana be ne bazzukulu be. Nakaakano nze nsobodde okutuula wano nga Ssenkaayi mu kamera eno njogere naawe olw'omutango ogwaweebwayo jjajjange. Buli lwe ntuulawo neebuuza, ŋŋenda kuwaayo mutango ki ku lw'abazzukulu bange? Kubanga bwe tuba tukola totunuulira baana bo, kolerera bazzukulu bo. Lwaki? Bw'onookolerera abazzukulu ogenda kusanganga n'abaana bo bakoledde totegedde. Tuteekwa okuddamu okuzimba embala entuufu mu baana baffe ne mu mirembe egiriwo, nga tugitegeeza nti ku nsi tekuli kya bwereere. Ky'ova olaba nti babbulooka b'ettaka beeyongedde, obupapula bweyongedde. Lwaki? Wazzeewo endowooza erowoozesa omuvubuka nti osobola okufuna nga tokoze, osobola okufuna ng'otaddemu katono. Teekayo omutwalo, ttiimu yeewangule ofune emitwalo 2. Teega wano, gundi atunda ettaka ayagala obukadde 2, gw'obutunda 5 ofune obukadde 3. Kankubuulire, obuzibu mu nsi si nsimbi, obuzibu mu nsi kumanya, kutegeera na magezi. Omuvubuka bamuzaala ssegukwawo ku lw'entebe, baayina poloti yaabwe ng'eri ku kkubo. Mu butuufu nga nnungi, eri ssegukwawo ku luguudo kwennyini olw'entebe. Obwavu nga bubaluma, kitaabwe yabazaala abaana 3. Obwavu nga bubaluma, omusika ng'agamba tutunde. Banne nga bamugamba totunda, omusika ng'agamba tutunde. Nga omukyala ajja, ng'abawo obukadde bwalinga mu 3. Kapoloti kaali katono, nga 4, nga ku 7. Naye olw'okuba kaali ku luguudo, baba wa ssente zaabwe. Omwana omukulu omulenzi n'atwala obukadde 12, banne n'abagabanyiza ezaasigalawo abato. Banne beyagabanyiza baagenda mu byalo ewaabwe eyo, ne bagula ettaka, ne bazimba, ne balunda, ne balima. Ye n'apangisaako ennyumba esseguku, n'agula ekitanda ky'amazzi, n'agula n'emmotoka. Emmotoka gye yagula yagigula ku munne, naye yagula nkadde. Ekiseera kyatuuka emmotoka efa, tasobola kugikanika. N'atandika okutunda eby'omu nnyumba, ttivi ennene, asobole okubeezaawo obulamu bwe yali atonze. Ebiseera ebyo ng'alina omuyimbi ow'ettutumu gw'atambula naye, era nga be babeera mu mugongo gw'omuyimbi oyo, ng'amanyi n'okugulira omuyimbi oyo ebyokunywa olw'ensimbi ze yali afunye mu ttaka. Ekiseera kyatuuka n'atomera, motoka ne bagikwatira ku poliisi e Rubowa. Bwe bagikwata nga talina ssente zigijjayo, n'agamba yagimuguza, ataddemu agimuguleko. N'agimugulako ku busente ebitundu nga 2 ku ssente gye yazigula. N'eddiza emmotoka, omwana ensimbi ne zimugwerako ddala, n'aba nga takyasobola kutambula n'abayimbi. Ekyavaamu yeewa obutwa. Bambi ne bamulwanako ne batwala mu ddwaliro, ne bajjanjaba n'awona. Bwe yadda ku kyalo yali takyasobola kubeerako, ate n'agenda mu kyalo eri banne abaatwala obusente obutono ne babukozesa bulungi. Njagala kutegeeza nti ekintu kye bayita okumanya, okutegeera n'amagezi, kiriko omutango. Buli lwe tuwaayo omutango ogw'ekyo kye twagala, mu mutango mwe mwekwese okumanya, okutegeera n'amagezi ge twetaaga okusobola okubeezaawo ebyo bye tuba tufunye. Okugaggawala kyangu. Ku lwaki?
buli muntu asobola okukeera ku makya n'afuna ensimbi. Kyovola babalina ssente mu mulembe gwaffe bangi, abagagga batono. Okubeera ne biliyoni ya ssente ku akawunti si kye kitegeeza nti oli mugagga, kubanga ezo nnyangu nnyo za kufa kuggwaawo. Omugagga y'oyo gw'olaba ng'omugenzi w'ekitiibwa Mulwana yafadda. Nice House of Plastics ekyaliwo, Jessa Farm ekyatuwa amata, Uganda Batteries ekyatuwa battery, ebikopo tukyabinyweramu n'amasowaani tugaliirako, naye nga yagenda dda. Obwo kye bayita obugagga obutambula okuva ku mulembe ogumu okudda ku mulembe omulala. Wabaawo awaayo omutango okuyiga amasomo g'ensi agageekwese. Njagala kukubuuza, gw'owaddeyo mutango ki? Mu Lungereza tugamba nti the price you pay is equivalent to the magnitude of the dream you're pursuing. Omuwendo gw'osasula guzitowa kye kimu ng'ekyo ky'onoonya. Kale omuvubuka, muwendo ki gw'ogenda okuwaayo? Mutango ki gw'ogenda okuwaayo? Saddaka ki gy'ogenda okukola osobole okukyusa obulamu? Njagala okubeebaza okubeera ku program ManyaKyoliExtra. Programu eno tugenda kuba tugikola nga tugaziyiriza mmwe ababeera ku radio n'abatasobola kubeera ku radio. Aga amaloboozi ge tuba twogeddeko naye nga tugogeddeko mu bufundo olw'obudde, wano tugagaziye osobole okutegeera ebisingawo. Kale nkusaba otegeeze munno okuva na leero nti programu eno egenda kuba ebeerawo ManyaKyoliExtra. Nammwe abaagala okugiteekamu ensimbi mufulumire ku mutimbagano guno, tubaaniriza. Ojja kuba ku namba zaffe eziri wansi awo z'otunulako, era ojja kutugoberera wansi awo. Nkusaba osubscribinge, ojinge n'akadde osobole okuba ng'ogoberera. Weebale nnyo, nkwagaliza ekiseera ekirungi.